bagabulirangako abalala tolinnyako ojja kona so ennaku zino abaga bakutiisatiisanga butagwa mu kyoto kati tubikula omakusika agali emabega w'ekintu muleme kugwa mu ntata kubanga kati obufumbo bufuuse obufumbo era baale mu kugoberera ennono ezo kangezenga bannaffe abazungu omanyi buli wenkubulya ngezaako nenkulaga ono oba ekyokulabira baba talina ekyo omuzungu obufumbo talina bubeera bwa kontrakiti bubeera lwaki nti buli lwokoonagana ne katonda mu nteekateeka ze ofuna bizibu katonda yetagattibwako okugeza nakyo nti buli lwonagamba nti suusa lyange ate n'okoonamu kabuto olya kukuta omugaso oba ogugyemu kati covid ono omulaba batulagira kati enkola nange nga mbakunga mulye bulungi naye temulya bisiike omuntu agenda eri mukyatone n'alya ebisiike chipusi yamanya alidde bulungi kyekiringa onaba ne pikiryo omuoli yakugamba mukyayina oba omuyindi nti giwe sisi ow'ekikula bwekiri ate yingi n'ogiteekamu sisi wa mmotoka yingi nejja kukuba kati naffe katonda alina bwe yatutonda nga tulina ebirungo ebirina okuyingiramu ebirala biyingire omanye n'okutegeera okitege omanye bingi n'ekitangaala era essiga lya katonda eryo litambulira nnyo mu bufumbo ekyova olaba essiga eryo nga mbikulako ebyama ebiri emabega abakyala be tuwasa mu ddada mu Buganda wano balina amannya gatosookerwako nna era eriba nga terisooka lwako nna libaako ekirala kye libuuza okuviira ddala Nalongo Namusoke alaba Nakirijja waliwo ennono eyazimbirwa mu butonde obwo ng'erina kyetegeeza nti lwaki nti omukazi ono katonda yamutonda nga muyambi wa munne baawe naye nga talina mujeemera naye katonda olw'okuba ebintu ebyo nabyo abiteekako minisitule ennamba erina okukumaakuma omuntu oyo mu mutima okubeera nti awulira oba akola ekyo wakubawo tukyogerako ekimu kiyinza okusisiwaza abantu amatu kubanga bamanyi birala era waliwo malayika katukozesa olulimi olwo ndowooza oyinza okututegeera obulungi waliwo malayika erina okubeera ng'etudde mu mukazi okubeera nti abeera mugonvu mu buwulize mu kulambikibwa ali omwami we n'ensi eno era malayika eyo mu Luganda ffe tugiyita Namalere obufumbo obwo mbakaatiriza ebintu bino mbizeemu nga mbikaatiriza era tuzze tubirabako mu pulogulaamu ezimu obufumbo mwababiri mulina okwetegeera ennyo n'otegeera nti kati kandete ekyokulabirako katono naye nga kakibikkeko nga nkiyisa awalala olaba enkoko ebiika eggi eggi buli omu alimanyi bakugana nti ate masumba galiko akabuuza n'agali mu buweereza eggi ndowooza mulitunuulira kabeera mazzi si bwe kiri buli ekitonde kyonna ekizitiwa ekizaale gabeera mazzi kati amazzi ago ag'eggi oyinza okugalaba nti ebyenda bibeera wano oba kugulu kuli wano kati eggi eryo amazzi ago ag'eggi nkazi yekikola okukituusaawo ba nsajja ku byombi ani akola ekintu ekyo nsajja era eyo otabaawo kuwakisa eri efuuka ebika mazumba kati ani atonzaawo kati omusajja ye katonda yali mu bigere byoli katonda gwe yawa komandi oba ebiragiro ng'omukyala alina okuwuliriza nnyo omwami mwemunoonya katonda mumunoonyeze sooka weezuule oba totegedde katonda wano n'eri tojja mumutegeera n'okutuukayo kizibu kyova ola musajja nakulaga nti amannya netugazaako ani omuzungu wamuyitira maani netulaba wano musajja netubigatta nga tulaba enjawulo ziro buli omu komandi kiva mu komandi okuwa erinnya eryo musajja oba maani okitegere kati omukazi n'omwami buli omu alina okutegeera munne nnyo eri munda ono buweereza bwe buli ki ono buli ki mugoberere n'obuwangwa obwo n'ennono oba empisa ziri katonda ziyabagamba nti olina kutambula bwoti naye buli lwokosa ekintu ekyo tewabaawo ekikolimu era obuyinza olw'okuba omusajja yabuwa katonda yabuwa musajja kyova olaba omusajja omukazi tawasa twogedde ku bufumbo bukolebwa abantu bameka babiri omwami n'omukyala buli mwami yenayinayina alina okufuna obufumbo oba buli mukazi yenayinayina okufuna obufumbo tewaliyo bantu balyanga okusinza ku bibakwatako tebalina kufuna bufumbo
kitufu omuntu katonda buluwo tuka mu nteka teke yo labanga no butonde bo buchuka abadde omwana ofuka ome bwebito bwerezo bwingi de system kati mukubera anti chikukakatako buli musajja ngo tuse mu system office yeyo motambula mu kazi chovola mu omusajja omuganda anatambula mu wangu bwa katonda bamu nteka teka za katonda zili buwatuka ngao ngatoa sizo batoza de takwabiza lumbe akuisa na mukituli manju lwacho jemedde katonda yaga mugene muzale mwale ate kati gwokola bilala obo okoze eki ojemedde katonda akuisa mukituli manju takuisa mu mbulambu lukufu lwaji takwabiza lumbo lumbo tunaba tugenze tujja balaga makuru go lumbe gategeza ati kulwete kateka ya katonda abala bamanyi wabiyita wabiyita bya setani ne tugenda bila bawano biche bikweke emabega webimu kyekyatulese wano era gwe mutendera gwe tuliko obudde buno biche bikweke muleme kwefuranga mwe sitani nenga sitani jali sitani ye jali ekitonde kiti ba sitani yabade sagala kuchogera ko nyokati ne lwa kubabulu okutambula mbulambulu ku walwo byo lino kweko nako nako chovola okay. Ano watu era no tuba tuogera kati tutusobola tusunako bisune nebira bijja kugira mu program endala okitiwa okay eh songa zo bufumbo zikwata ku buli omu kasito osumuka mbwoti songa zino zibera zikukwata ko nzikiriza tugende koko ewachinze gomba tukole kunsimbi atenolonyma tukomewo